Yes, tukulisa mu kumala mu kumala wa Soul TV tushagenda maso program omunyo kumacha akadde kano kabanaffe ba BF Suma banaffe bakafuru balina prostate relax capsules so jjo kuyambibwa gwe omwami aliyeyo myaka 8 omusobyo bera mutawanze munyo kirwadde ekya prostate kokolo akwata ebitundu bya wansi eyo agenda obatukirire kuba ku simu 0704 99 anamukaga 08 oba 0774 anamu5 nkaga mu 98 obagenda ku mutimbagano ogwa www.galwangoedi.com ojja kubeera ng'omanya ebisingawo owetaaga kubanga obasanga wa oyinza kumanya ki ekyenjawulo oyagala kwebuuza ki ekikwata n'ekirwadde ekya prostate kookolo oyo akwata abaami abakuzeekuze myaka 4 okweyongerayo atembera prone nnyo ku kookolo oyo mu ngeri y'abanafu ba MTN bagenda mu maaso okwanjulira MTN Freedom Bundles bagamba gowe na customer eyo maliriza buli kyokola awatali yakuba ku mukono nga oli ku nkola eno eya internet choino kola genda bugenzi my MTN app onyerwe bundles zino ezitaliko komo funa bundles za 40 GB ozikozese nga bw'oyagala mpola awatali akuba ku mukono kubanga teziliko komo bibanafe aba MTN abagamba everywhere you go atenga balongamizibwa ekitongole ekyempuliziganya mu ggwanga ekya Uganda Communications Commission. Dr. Sam Nayamba nakugamba nti ebyokunywa gye biri mu supermarket n'edduuka lyonna erikuliraanye. Ebyokunywa byenjogerako kye Mukama Nayamba awamu n'ekya Headmaster birungi nnyo ababinyweddeko balina obujulizi. Tebaagala kulekeraawo ate tebalekerangaawo kunywa ku byakunywa bino. N'olwekyo gwabadde tannaba kufuna mwaganya gufuna akacupa kano kati olunaku olwaleero bw'otuukako ku dduuka eryo erikuliraanye oba supermarket yonna yengira ogyeyo akacupa ku nusu 10 olwa Uganda buli kacupa kagula nusu 10 kitegeeza nti bw'oba obwagala bombi obunywa ojja kufunayo 12,000. Dr. Sam Nayamba ojja mufunira ku simu zino wammanga bw'oba olina okwemulugunya kwonna naye ng'ate ebyokunywa bino byakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu nsi yonna. Namba esooka kw'ojja okumunoonyeza eri 0757 56 00 oba sikyo 0780 17 4 ita kwezo namba 2 ojja kubanga oli butoola ne Dr. Sam Nayamba. Banafa Alif Biodigester eno company erese teknoloji ompya mu kuzimba ebinnya ebyakabuyonjo bagamba tezijula ate nga teziwunya gwe nateka okuzimba oseka kuzimba ddwaliro somero nyumba z'abapangisa oba sinzizo genda bugenzi wali ku luguudo lwa Old Kampala Yogurt House omwaliro gw'okubiri room namba 1 basobola okuwa teknoloji oyo azimba ebinnya ebyo mu fuuti 3x3 ku ntobazi oba mu lukalu oba ku lukalu osobola okuba ku simu eno 0755 okumanya ebisingawo bye bannaffe aba Alif Biodigester Company wali ku luguudo lwa Old Kampala. Ekizigo kya Clear and Glow gye kiri mu maduuka gonna ne supermarket zonna ezikwetoolodde. Tuukayoko ofune ekizigo ekya Clear and Glow olususulu osobola okubanga ate oluteeka ku mutindo osobola okuluyoyoota oluleke nga lwakayakana ate nga lwegombesa. Abakyala n'abaami ku mulembe guno abalabika obulungi ekizigo kya Clear and Glow kye kibafudde ekyo kye kiri ekisookera ddala ekizigo kino kigenda ku nsusu zonna omweru omuddugavu owakatake ne langi yonna gy'olina oba oliawo gyesikonyeeko ekizigo kya Clear and Glow tekiyina buzibu era nga statement eyo gyenkoze yakonebwa mu stamp ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga lyattu Uganda. N'olwekyo genda weesiige ekizigo kya Clear and Glow wonna ab'okijja oba mu dduuka oba supermarket yonna tewajja kuba buzibu bwonna. Okubaako nekyo weebuuza ogenda kuba ku namba eno ey'essimu 0756 77 57 75 0756 77 57 ekizigo kya Clear and Glow tekisaanye kubula mu nsawo naddala ey'omukyala ow'ebiro bino ayagala okulabika obulungi oba okunyirira. Manguma kalutete mu mpapula zino Daily Monitor omutwe omukulu gwataddeko agambye nti Kyagulanyi wona agamba nti yawangula n'ebitundu 54 mu kalulu akaakubanga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January okwawukanako n'ebyalangirirwa Mwai Museveni yafunira ebitundu ate 58 yona agamba yawangula Mwai Museveni mu ttale ezaabwe yagamba yafuna ebitundu byali 38 obutundu 8 era agamba nti yalese DR forms giri emitwalo 2 n'ekitundu mu 34 kuva mu polling stations 107 bibiri wano bamwanukudde mwami Oponda ina byayogedde akakiiko k'ebyokulonda kwogedde naye nga agambye nti bannansi bagende maaso okwekalakaasa okweddembe peaceful demonstration okulaga obutali mumativu bwabwe no claiming achaita obuwanguzi ye
mu kulaba okukwe. Naye nga ng'oteekateeka okwekalakaasa manya nti abantu bangi nnyo ababadde ba victims mu nsonga ezo naye tetulabangako kamera nga zigamba nti bagenze mu maka ga mwami gundi oba mukyala gundi okuyimirirawo n'abasigadde. So n'olwekyo akajja obunaku bwe batyo bagamba wano ku muko ogusookera ddala era bawandiise ku nsonga ya Kenya okugaana kasooli ava mu ggwanga lya Uganda okuyingira mu ggwanga lyabwe. Tebaganye kasooli wa Kenya yeka owa Uganda yeka wabula n'owa Tanzania yagaaniddwa. Ensonga gye bawa bagamba nti kasooli ave waffe bakizudde nti wabulabo okusinziira ku kunoonyereza bakizudde nti aflatoxins ezibadde nga ziri mu kasooli ono zaviirako omuwendo gw'abantu abatali batono okufa mu ggwanga erya Kenya. Kwe kusalawo ebimotoka byaffe bikome ku nsalo bireme kuyingira munda. Ensonga za kafi twazogeddeko wano baba n'abaka ba parliament bazogeddeko era cabinet ino ina ekiragiro kyewadde ogenda maaso kola review ku nteekateeka ate n'okugema kwennyini balaze roll out egenda kutandika etya olunaku olwayo nga batandika ate n'abasawo ab'amalwaliro aga gavumenti. Abantu abasoba mu 14 ku lunaku olwa Sande be baafa mu kanyolagano oba mu kabenja akaliwaako okukuba amasasi nga amasasi gano gaakubwa ab'eggye lya UPDF. Bino byali mu bitundu eby'Emoroto. Abantu 14 bwe batyo ne babifiiramu. Wuno mbaka wa Soroti district omukyala Anna Adeke agamba nti baali bagenze ku lugendo olumu ababaka abasajja ne babaako ensonga zebaali baagala okuyisaawo ne babaka basanya baali yagamba wuno wali okuliga mu yali naye yayagala okumusaba ebinanka nga bagenze ku lugendo olumu okutambula yekubirawo omulanga yalopye yazuwadde eri speaker noze bajja genda bakole probe eyo waliwo akakiiko akakwasisa empisa mu parliament ababa n'abataxi n'ababodaboda bagamba ate be bayita mu luguudo oba mu buguudo obwateekebwawo obubwanga tebuyitibwamu ate zezijudde mu bodaboda ne taxi ate byefuze. KCC yino nayo eraze plani ey'okuzimba enguudo ez'enjawulo mu kibuga Kampala Elias Lukwago Lord Mayor bamutadde wano ng'alaga bagenda tandikirawa nakufundikirirawa. Waliwo abakulu mu kitongole kya poliisi abanoonyerezebwako bano bali ensimbi ez'aba constables. Ojja bisanga wano ensonga y'okugema bannayuganda twajogeddeko mweri muno. Ensonga ya Ssemujju okwegwanyiza entebe y'obwa speaker nayo mweri muno ojja bisangamu mu lupapula olwa Daily Monitor afulumye ekyolunaku olwaleero. Waliwo buno okugugulana okutannaba kugonjoolwa mu bitundu ebimu eby'ettaka. Kino naddala mu bitundu by'Etooro bagamba nti kiremesezza enkulaakulana. Ate abazadde baba bavudde ku by'okulima bagenda maaso kulabirira abaana abalina ekirwadde ekyakinyeenya mutwe. Kino kikulu bahabalisi be baliwa be batunda eddagala ery'ekinnansi kati nabo bagamba nti baagalayo ekifo mu parliament bakiikirirwe. Babakiikirire oba oliawo bagasigasera ebyabwe bitwajjeemu UBV01 anti bahabalisi batubuzaabuza. Bahabalisi abasinga bayina amasabu. Twogera ku abo batwogera ku bali eri abali verified ministry y'ebyobulamu be yawa gundi. Habalisi biba abatabule ddala. Fete tubaawula tugamba basa ate bonna tubayita n'abasawo baganda. Ne bwaba mu kyoli oba musaabya. Musawo muganda bano batabula ddagala. Observer wuno wandise alaze nti kuteesa wuno atalina obutakkaanya alabika nga ali ku lugendo olw'obutaddamu kukwatagana ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni kyewandise omuntu omukulu oguli wano. Ekiringa ekyeraliikirizamu bagamba nti minisita alina enteekateeka ey'akalulu ak'ekyama kayagala kakubwe ku nsonga ey'emyaka 7 palamenti gyeyagala. Ensonga za Meghan ne Harry Wamala yazinnyonnyodde wano eno mawulire gaffe ag'ebweru w'eggwanga babiwandiseeko wano mu lupapula olwa Observer. Mwami Museveni wuno agambye nti abasirikale emitwalo 2.5 bagenda maaso kubanga badeployinga oba babadeployinze ogenda maaso kwakanya abali kudda oluvuganya gavumenti n'enteekateeka zaabwe endala zibagala okubanga bazzaako. Eyo yonna nsimbi ya mwe wa musolo ekozesebwa mu nteekateeka eyo teba ya muntu mulala. Waneno okay, birala bya bulamu bikwatagana ku kuyonsa ojja bisanga mu lupapula luno olwa Observer naye nga birina engeri gye bitambuliramu n'ekirwadde ekya kookolo akwata abakyala mu mabeere. Kale tugenda ku mulimu awo nnyini tugende tulengere ate munnaffe akanyomero kaffe akamanya ekidduka kyo tulabe munnaffe Saalongo de Fixer atugamba ki olwaleero tugenda kusoma ku ki katukomye katono nnyo oluvannyuma lubaka bagenda okutuyisizaawo.
obadde okimanyi emmotoka za Europe zo technology bataddemu ebintu bingi okusingako eza Japan oba Asia tujja kugenda tuzimenyamenya naye tugenda kutunako eyo eya Japan nga nayo esobola okulaka nti no esobola okucamuka naye nga kikireetedde okucamuka si radiator nti yenfu wabula ezo pipe ez'amazzi entonotono ezo nga zeziyisa steam so gwe nannyini mmotoka bw'oba obikudde ku mmotoka yo weekebejje nnyo pipe ezo wegezaako okwekebejja pipe ezo olabe nti nno teziyisa mazzi oba tezitoberedde yemu ku ngeri gye tuyinza okukuuma emmotoka yaffe nga nnamu tugenda balaga ebintu ebyo kubanga emmotoka nnyingi zikyamukidde ku makubo n'ogisanga nti nno bagibikudde boneti naye ng'oli abadde alaba bulijjo awantu awatoberedde naye nga takimanyi nti awo amazzi wegakola ki wegayita si radiator oba sikasaanikira nti kekalina okuleetera emmotoka okucamuka ne pipe yennyini oba connection ya pipe bwebanga singumu bulungi nga sinywevu esobola okuleetera emmotoka okukola ki okucamuka so twegendereze nnyo bannannyini emmotoka mu nsonga eyo nti twala obudde bwo naawe weekebejje ku mmotoka ye ng'oli eka ewoba ku wiikendi ng'eyo tunuulirako olaba nti si watuufu tujja balaga point tujja genda tubasomesa ebintu ebyo wano eno breeding nipple naye wano olaba nti wano wakalu nnyo okusinga ki wano wakulaga nti wano wabisi era olaba olweru luno lukulaga nti emmotoka eno eyisa lu steam olutonotono nebijja kati bw'oba ovuze ng'ovuze olugendo luwanvu ejja ne temperature neeyongera waggulu nti pressure muno pressure eba y'amaanyi nnyo ng'eyeepise nnyo kati mu kwepika enoonya awantu awanafu wesobola okuyisiza amazzi ne gaba nga gakendeera amazzi gano gaba gakendeerera wano so kino bw'oba okirabye osobola okugenda ewa makanika yenna naga nti nterereza awantu wano oba kulampu eno nga yennafu ne mutejjawo kulampu eno ne muteekawo kulampu endala kaba ka ssente ntono nnyo naye kasobola okukuleetera yingini y'okufa okugula yingini endala naye nga kirwadde kyavudde ku kino so twegendereze nnyo bannannyini mmotoka twetegereza obuntu obwo bwe tuba tulina obudde bwaffe oba si kyo n'ogitwale wa makanika ng'onaatera okugenda mu lugendo so payipu z'amazzi ne tuzitunuulira zonna naye abasinga obungi batunuulira eno ennene eno n'eri eya wansi naye na buno bukulu nnyo ku ekyo kuba kati kano ko kagenda ku gearbox ke kawoza hydraulic wa gearbox kuzenda emmotoka kati ng'eno hydraulic wa gearbox naye awozebwa ki mazzi wewe Salongo bwatu bageze maaso kubanga tusomesa n'enkyajja kubeerawo ogenda maaso okusomesa ku nsonga ez'ebidduka katono nnyo banaffe aba Yo TV channels bagenda maaso kwanjulira gwe wenna alina essimu ey'omu ngalo ya smartphone osobola okugifuula olutimbe gaggade olwa TV okulabirako emizannyo amawulire n'okulizaako radio kyolina okukola agenda bugezi mu app store odownloadinge app eno eya Yo TV channels ebirabo bingi byojja okubanga ofuna emitwalo 2 n'ebirabo birala bikalu ebigenda maaso okubanga bigabwa ate gwali ku mukuto gwa MTN omwezi mulamba gukuweebwa nga tusasula ng'ebintu birabira bwerere bibannaffe aba Yo TV channels abagamba the power is in your hands. Ate gwe alina enteekateeka ey'okuzimba oba alina ekizimbe naye ng'oba oliawo kikusobedde njagala kwanjulira bannaffe aba Beteim Housing and Construction Company Limited. Bano emirimu gye bakola giri ku mutindo gwa nsi yonna wetwogerera kaakano be bakafulu abaliwo ku nsonga y'okuzimba entindo amasundiro g'amafuta okuzimba ebizimbe okulaakulanya estates okukuba pulaani n'ensonga endala yonna eyeekuusa ku by'okuzimba. Abantu bano eno beebuuzibwako bw'oba oyina kyonna kyonna ky'oyagala okutegeera ku nsonga ey'ebyokuzimba n'ebizimba oba oliawo byatandikibwako naye nga wetwogerera kaakano byakwama ingini oba oliawo yafunamu obuzibu basobola bulungi nnyo okuwabula ekizimbe ekyo ne kiggwa nga matiribono. Okumanya ebisingawo ngenda kuwa ennamba z'essimu kwogenda okubanga obafunira oba si kyo ojja kugenda ku email yaabwe eri betem069@gmail.com betem069@gmail.com oba si kyo kuba ku 0705 53 04 89 0705 53 04 89. Bw'osanga eri bize ojja kuba ku 0778 35 33 27 0778 35 33 27. Bannaffe aba Beteim Housing and Construction Company Limited basangibwa wali eri Kitebi nga ku Bright Star Primary School. Akadde kano tuba tugenda mulamwa gwaffe twakugambye nti olunaku olwaliro mu butongole
eggwanga lya Uganda ligenda tandika okugema kugenda kubeera ku ddwaliro ekkulu ery'abakyala wali emulago ate n'entebe grade B yagenda okubanga batandika enteekateeka eno emitwalo 15 egy'abasawo gye gigenda okubeera nga gigemwa mu nnaku 6 naye nga official olwaleero kickstart bwegenda okubeera nga etandika launch mu butongole omusawo agenda okusookera ddala mu ggwanga erya Uganda olwaleero lwagenda okubwa akayiso kajjaabu akasookera ddala akatangira okusaasaana kw'ekirwadde ekya COVID-19. Bwe yabeera minisita w'ebyobulamu anti katinze anti kakatinze ayinza okubeera omulala yenna oba ayinza okubeera ani oba Dr. Musenero oba ani bonna kubanga bino byenjogerako byange biraba mu firimu ti ekintu ng'ekyo we kiba kireetedda mu ggwanga kiba kyankizo kubanga bali bamanyi tuli baavu bakateyamba batagenda kola ki kakati okusinziira ku firimu wabaawo omunene omukungu ne bakuba ebifaananyi ne tubitambuza everywhere nti kyasobose dda nagamba Nigeria yali president waabwe Muhammadu Buhari yasookera ddala okubeera nga agemwa nabwe ngamba nti obwono gwe bandigemye naye nsuubira nti kale ne bwe yandibadde mwami Edward Sekandi vice president oba oliawo kikola amawulire tugamba bannange vaccine yatuse kubanga oli eri bwe yatuuka era waliwo ko omukolo wadde bannayuganda abasinga tebategeera kubanga olunaku lwali bize nnyo ate ne president yalina ebyokukola wuli eri mu iPod teyafuna budde bwa misango gya mwami Kyagulanyi kuva mu kooti teyafuna budde bwatuuka eno pompu teyali amaanyi nnyo nga bwe kyali kakati twandibadde tukiwanika kati Ghana bwe lyatuuka buli omu yamanya buli munansi yamanya nti bafunye vaccine kubanga Ghana ye African country yasookera ddala okufuna AstraZeneca ono kwe twogerako balwana ne baddako ba Kenya naffe ne tubeera nga twalinga baakuno obaolyawo kiraga nti mu mbeera eno eggwanga eryo Uganda tuteekeddwa otusa ku mwanjo kubanga ddi eryaffe tutunayo nsindala gye baatuzaalamu tulina okusigala muno tulina okulissa ku mwanjo ennyo yenteekateeka eyo nti mu butongole leero minisita yali agambye nti ye agenda kuvaayo tujjukira mu kugema okwa Lubera ne Mulangira minisita yavaayo n'akwata abaana be ne babagema abaana bo kyali kyangu naye bwe mutalaba minisita nga si gwe basookeddeko okugema saagala amawulire gatambule nnyo kuba bakyala tutya empiso oli musawo tatya mpiso mukulu wamala era bwagikuba naye teri muntu akyasinze kutya buyiso obwo kangereze ku bwantinento osanga omusawo ng'ali lubuto obuyiso obwo bagema badduka ne bamukwatanga yenna ali bwatira so abakyala batya obuyiso bwe musanga nga Dr. Jane Ruth Acheng tebamugemye oba musawo Diana baleete mugamba nti abantu bano abakungu bangi bali mu ministry naye twetaaga okufunayo kkoye oba tufune deputy speaker vice president oba president yenna kubona abagize as long as oba CDF confidence kitwagala building confidence building mu bannayuganda okubakkirizisa kubanga abibadde biriko baba vaccines babadde bangi abagate lijja kukola ntunulira kabugu mwako buli omu ategeere nti Uganda bagigemye kitwagala bannayuganda ojjukira ku national ID okimanyi nti President Museveni kyakola amawulire bwe yagifuna Ssaabasajja kyakola amawulire bwe yafuna endagamuntu so kakati ebyo bintu bwe bityonze byendowoozaako mu mutwe gwange twandibadde tulaba akeetalo mu State House Ssaabasajja bwe yenyigira mu lutalo olw'okugema n'agema omwana eyasooka agali mawulire abo abeera alina ettundutundu ly'abantu bamukiririzaamu babaga nti Ssaabasajja yakutta omwana n'amugema confidence oba trust gye babuildinga baba bakimanyi nti Ssaabasajja tasobola kulya lukwe mu bantu be anti kati argument eriwo wano kiraga nti abasawo bwe baba nga be batandikiddwako ate nga be balina okwadministering eddagala lino waliwo argument awo nti ffe abasigadde tuguma ne tugamba nti obanga abasawo bakoze eki kubanga be banditegedde nti ekyo kicupuli oba si kicupuli kakati ekyo kibeerawo kirungi nnyo ate kituufu naye nze ntunuulira kukola international ggulire tigundi bamugemye Uganda bankuseere be bali balowooza nti abantu bagenda fiira mu makubo anyway gavumenti ebaneteekateeka zaayo naye bwe mbadde ndowooza oba mwami Kigongo akabwe bakajjemu nga kanjawulo ne bakateekaawo nga kabwe kanjawulo nene bwe kaba kanjawulo ffe tetufaayo aboogezi bulijjo babaawo tuuka ku mukolo omuntu n'agamba singa gawuni eyo ebadde eyita wano ayayayayay singa kwegamba singa ezo tezigulawo naye ffe tutunulira kino okukola kikola kive mu ddiiro kubanga era ne gye bagemye abakulembeze waliyo abamu abagamba nti
luliyo okunonyeza kwavaayo okusinziira ku mubiri gwo reaction yayo efficacy eyinza obutagirawo then okitandika ku reactinga mpolampola system netandika okwabsorbinga kintu kino. Kati nze muwala wange bamugema rubella talina kyeyava talina reaction gye yalaga okujjako okufunako ka temperature awaawo akadde ako naye essaawa eziddako yali ali okay. Naye omwana wa mukwano gwange actually yali dizzy for the next 2 days ng'ayokya nga wakuteekako kiwero buli kadde naye ate yamala n'atereera. So emibiri gyaffe giyina engeri ez'enjawulo gye zirecevingamu eddagala lineeno ne gireactinga si nti kyoli kati waliwo abantu abaali tebasobola kumira kwiniini naye nga paka kati olaba wali agenda mu ddwaliro n'agamba oba mwandinkubye kwiniini naye nga yagamba mpulira nga amatu gawuuma mpulira nga omubiri gunsiwa mpulira ng'oliyo omutwe mukalu naye nga kati blood stream yo bweti bwe reactinga ku ddagala foreign body ebeera eyingiddemu nti reaction bwejja bwetyo ebeera ereeta ate side effect eyo naye nga side effect ebeera yakaseera buseera nekiseera omubiri neguddamu negutambula bulungi nga bulijjo. Naye emibiri gyaffe gyamanyira okupambana ne foreign bodies ku stage eya growth abaana baffe tewali kye batalya ababazungu be babeera mu environment ekola ki waliyo n'abaana wano nga mu buto yalyako n'emmese naye nateera ekiyenje n'apakirayo ekisanyi n'assaayo biki kwegamba ffe immunity ezaffe eki mpambanyi wepankire eno mbataakula wali omuto nagati singa tukuza akatambi ke bantu balina histories ez'obuto naye okutunula embeera eno ndowooza bannayuganda tubaseemu confidence tubazzeemu amaanyi abagenda okubanga abali ku mutendera ogusookerwako gw'abasawo ndowooza bo bennyini ate ba role models katuba counseling nga bulijjo batukansolinga ndowooza tebatya oba oliawo nga lwaki tebatya omanyi kye bayita empiso okufumita empiso okimanyi nti be basinganga okudduka okukeberwa covid-19 engeri gye batwalamu akayiso obuyiso kokkaako ati gwe okalabira eno n'okayita kangu naye abakyala tutya empiso ge mazima. Nanga anyhow je mitwalo 96 egyo 10 ekigenda okutandikirwako tetwawezezza kakadde ka vaccines twalina emitwalo gyaffe 86 10 ate ne ku Sunday India netwongera okuyita mu Serum Institute of Vaccines netwongera emitwalo 10 jabuwa yya tuwabwi yadonatinga AstraZeneca ono tewabawo mukungu azesibako mu parliament mugende muyambe bannayuganda nabo tebali bulungi naye basalawo ne batuwa munaffe Narendra Modi naga agenda owe bannayuganda ono tumwagala nnyo mujjukira nti ne ku bankers kirwadde ekya kookolo yatutonera ekyuma kiramba ndabanga okay batwagala nnyo ge mazima naye ate balina ensonga yaabwe eri mu ddiiro buyindi baagala eto babatongoze nabo yes mbadde nkyogera ku ngambye nti batwagala nnyo kituufu balina laavu muli batufiiringa naye balina okusaba balinamuko okusaba kwabwe nti naffe abayindi batutongoze tubeere eggwanga mu Uganda just mbadde nkyogerako nsikiriretinga nkyogeddeko kuba anyhow tulensonga abantu bano zibagenda okubanga tunulira kubanga twagambye nti sofa bakakanyizaamuko bw'obeera olina permit esobola okwogerako osobola okugenda ne bakugema bw'oba olina ebbaluwa ey'ekyalo osobola okugenda ne bakugema ne garanta n'abadde ne ba Facebook post ez'enjawulo abasinga nga garanta oyo abeera ani muntu okuvaawa ku kyalo just siina kuba related ayinza okubanga omulinako oluganda obanga tumulinako as long as ajja garantinga nti ono mumanyi nsobola okumanya ewaabwe singa abeera afunye obuzibu kubanga owetaaga consent consent yebbalo gye bajja okubagambe nti nze gundi nzikiriza okungema vaccine eno olwaleero ate era nja kudda after period bweti oyiweko neki kati gwe atalina ndagamuntu nze ne ŋŋamba nze nabwire fedense mba mukulu wamala okumukuba vaccine eno mutuuze mumanyi munnayuganda awedde emirimu omanyi kyekitegeeza ekyo omuntu bw'aba ayingira theatre waliyo tuteeka omuntu okulongoosebwa mu theatre omanyi akasatira akabeera awo ani anaateekako omukono kati bw'oteekako omukono kiba kitegeeza omuntu ono omuwaddeyo byonna byonna ebinaatuukawo aizulu byonna byonna obyetisse so kakati kitegeeza nti abantu be tugenda okusekondinga omanyi bannayuganda bangi nnyo bagudde mu mbi z'abantu olw'obutamanya bye bakola oli aleeta fomuna mwana ngenda kufunayo just mitwalo 5 gyokka naye teraako omukono omanyi obuyumba bwange obwe naagiramuna ng'ateekako omukono
ono ng'afuna ssente ng'abula ye ng'akola ki n'ebiwandiiko byennyini ebitundu ebizimbe ng'azisasula olaga nti eraako buteezi wano naye nga kyasayina ng'ateekako buteezi kasomye biri waggulu eno wabula bibeera bingi oluusi olaga bino labiseemu dda ngako buyiwali omukono awakola ki awasemba naye ndowooza kano katono nnyo teekako buteesi ekinkulu nalaba ka certificate kanaffe Buhari nga katono bwekati just kaliko nze gundi katono nnyo ndowooza tebeetaaga nnyo kusoma bikula kakati kino just kibuuzo tulina bannaffe abakujjukujju abayinza okwagala okufeekinga certificates zino ku nkomerero ya byonna singa kizuulwa mu maaso eyo nti omuntu ono yafeekinga certificate naye nga yandyekadyeka ne musembo okugenda okumugema gy'ataagenda n'afeekinga nange nvunaanibwa oba sivunaanibwa ntukyalina essuubira okufuna mwami Richard Kabanda Dr. Richard Kabanda yakulira education and health promotion mu ministry ebyobulamu twagala okubuuzako ebibuuzo ebyenjawulo kubanga ono yakulira okusomesa okwenjawulo ebintu ebigenda mu maaso promotions zonna eziba zigenda mu ministry ebyobulamu atubuulire abadde asomesezaawa ku nsonga zino bannayuganda bafunye okutendekebwa okwenjawulo mu vaccines zino wadde nga zazze ku mitenda gino egisooka esatu bannaffe abasawo bannaffe abasomesa n'abakuumaddembe naye bannayuganda kuba tusuubira nti by June omwezi ogw'omukaaga Uganda eteekeddwa okuba nga efunye vaccines obukadde busatu ku bukadde obusatu kutwakafuna ezo ezazze zetwogerako emitwalo 96 naye nga tugamba nti mu mbeera eno message esinkinze bulungi abantu balebuuzo bingi babuuza ku vaccines zino katono nnyo saagala tulowooze nnyo nti abantu banene abagenda okutandikibwako okugemwa olw'okuba bayivu byonna babitegeera mulimu n'abakuze emyaka abantu balina ailment ziri radical obuvuyo obusinga kyewuunyisa nti ate bubeera mu bayivu abayivu be bawabya ebiseera ebisinga bano be bagamba nti si bayivu be babakulembera ne babasuula mu kinnya ate bo ne bakola ki ne badda emabega ne bakwata ki ku mikono nga bali bo bakola ki so kakati abantu baneno equally beetaaga service naffe gye twandikoze eki gye twetaaga bulijjo kibaawo nti ogenda mu ddwaliro okujjanjaba naye n'osanga omusawo ng'alinga ataatulirako ddala mu lecture yonna ey'obusawo nga buli kamu alina okubuuza gundi n'atunula bw'ati n'abanga atabitegedde so okuba mu kyambalo oba nange okukwata kamera nga ndi mu kibinja ky'abannamawulire tekitegeeza nti byenkola mbitegeera nyinza okuba mu field eyo nga ninda gundi ne mwegayirira munaye mbulira bagambye eki nendooka nkola ki we wali obuzibu olwo bagambira nti abamu bamisleadinga ki society oba eggwanga neninda okulabira ku gundi kiki kyakoze so nabo equally beetaaga okusomesebwa ku nsonga eno otherwise bajja tuwa information enkyamu ebintu ebisinga ebikwate mu society zeno wansi abantu b'okukyalo nga ababooda ab'okumalwa gwabwe ababa ne arguments naye bakomekereza bagamba katulinde gundi ajja agenda tubuulira kati ayo ye role model bagamba nti twabiwulidde byonna bwe biti naye tulinda munnamawulire waffe w'okukyalo ajja atubuulira kubanga baga nti ono ye soosi wange baba bamwesiga nnyo obutambula ennyo bw'obeera toli informed ebintu ebisinga mu ebitambula ofubanga nnyo okulaba waakiri nga omanyiiko akatini ka hint oyinza okufuna embarrassment omuntu n'akubuuza ekintu nga kya bulijjo naye ng'akutegereza okuba nti okimanyi omusajja bulijjo tumulengera wano laba n'akantu akatono laba bwavuya kakati obutaagala kuswala bannayuganda twayiiya birawaawo ekiboozi nenkuleka ng'omatidde n'entambula kakati ate bwe nkuba ekiboozi ekyo ono kyasigazawa mu bwongo kikyengezaako okugamba nti mu setting yaffe wano mu Uganda tulina abakungu mu ministries abatutwala oba mu bitongole abatutwala naye nga rightful information ekoma eri waabwe top management assumption nti bannayuganda bamanyi kakati ffe abasigadde abawansi be batwala tuwulirira almost ku muntu owookuna titebaba na muntu gwe beesiga gwe bateekawo gwe bagamba nti tubadde mu lukiiko nga ffe ba top managers naye kakati ono ka delivering eki ogenda kuwulira ng'obiwulirira mu nkuubo kati naawe ebyo by'owulidde byokola ki kati third party agenda okukyongerayo message eyinza okubeera ng'eryemu naye distortion ebeerawo okuva kwasi bayinza okugamba wano nayogera ekigambo kimu naga genda n'obulira buli mukama ogenda tuka kwasembayo eri nga kyotandikiddeko okugamba eno
oba kigati nga tekyalina namakulu kati tekyewuunyisa ojja kusanga nga waliyo abantu abagenda ogenda okugemwa ng'akuta omwana we ku mukono oba mukyala we ku mukono nga naye amutute bakole ki baatugenda tubatwale babageme naye ng'okwema kutandika emyaka 18 n'okweyongera tewawuunyisa nti abantu abo ojja basangayo ate ojja bisanga mu baani mu bayivu nga be bakola ebyo byennyini kubanga nti abantu bano teva bagamba nti twawulidde ku rediyo twawulidde ku TV nga bagamba kubanga they have trust batrustinga nti kyonna ekiba kiyise ku mpewo todda amawulire nga bagasoma Salt yagambye bagambye mawulire gaabwe era oli alinda nga argument ne beera nga bakayana mu kkubo eyo bali kusajja bwe ya bodaboda aga tulinde Salt kyanaagamba tulinde ku mawulire kyanaabagamba tulinde Faaza Kiibi kyanaagamba tulinde radio kyanaabagamba tulinde Musumba Bugingo kyanaayogera tulinde gundi kwegamba abantu banene mu societies nti abakulembeze ab'enzikiriza ba role models ababaka baffe betusaamu obwesige ne ba minister ba role models basentebe bafe ab'okubyalo ne ba professionals ab'enjawulo MPs b'abantu bano mu nsonga eno ndowooza baani badde bayingizaamu abantu ababaka abasinga tebabitegeera naawe babatendeke kye ŋŋamba kubanga omubaka wa parliament kati ekintu kyonna batendeka ababaka nkwegayiridde ababaka tubaleke kubanga ezo zigenda ba sente endala ez'alawensi katono nnyo kyebagamba nti singa babayingizaamu kubanga ffe jjo batutendese ebintu bya vaccine bino minisitule yatuyise netutendeka bulungi bagenda kukola batya kyekiddamu at least kati oyogera from an anti kakati gwe bisaati togenda kusaba ki kubanga okimanyi nti mulimu gwokukola ki naye omubaka wa parliament ennaku zinene ababaka betulina abasinga bamanyi nti buli waalina okuweereza alina kufuna mugo kyogamba ababaka tebamanyi ku vaccine nani yayisa sente bakoleka budget ako nti babatwale kubanga kabajeti kaki akakaabo kubanga bebagenda okugenda mu societies zino bebagenda okugenda mu bitundu byabwe nga bakola ki era omubaka ajja kugamba wano bulijjo ababaka babawa sente okugenda mu bantu ne badda mbu bagenze mu bantu naye nga kigenda okuzuuka nti abantu be bagendamu bali bakyala baabwe n'abaana baabwe oba oli awo n'ab'eŋŋanda ng'eri yennyini tebakola ki tebatuuka wansi so kakati ekyokuwa ababaka sente okugenda mu bantu nze rather ndowooza nti bandikoze ttiimu ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe kakolanga ti eno ye ttiimu yaffe egenda otuyambako ku kino na kino ye beekitambuza ababaka tubeesonyiwe bagende bibalema okuteeseza wali eri ku flow kakati babatendeke mbu bajje no mu bantu abangi ombako omwayinza okukyusa abantu nga bisatu jukira misconception ezaaliwo omubaka agenda kusaba sente za transport ez'ekizindaalo ez'amazzi eza lanchi ez'okupangisa ekifo wagenda osinkanira abantu ezabiki kwegamba list egenda kuba mpanvu awo kitegeeza nti okugema mukwongezaayo bamale okuteesa ekyo kisinga ate obutwa butya ogenda okwera bannayuganda about vaccines obutwa butya mukulu wamala njagala tubeere realistic mu nsonga eno covid-19 bukyanga etandika njagala ogeraageranye role ey'abannabyabufuzi n'abamawulire towards okutegeeza abantu tu covid-19 gyali n'ebiragiro birina okugobererwa kale ne ministry y'ebyobulamu tugiteeke ku minzaani ministry y'ebyobulamu bannabyabufuzi bannamawulire twakwatira wamu fenna twakwatira wamu naye ng'aliwo eyasinga messages ezakubwanga buli kadde ku radio ne TV nti ekirwadde kya covid-19 beera away of this and this be bazidraftinganga tuyina media houses ng'ovudde yes nga bagenda maaso okuweereza ani yabateekanga mwasabanga bajeti ya facilitation ogenda okufuna transport ne gundi zaatuuka media houses zonna zaafuna sente ezo okuwa enteekateeka kyawukana baatusaba tukwatire wamu ne tuwulira omulanga era nga wabaayo okwogera kwonna okuva mu ministry ku kirwadde kya covid-19 okola ki odduka misinde paka we batandika okukola kyo kimalamu amaanyi omukulembeze w'eggwanga nga bw'aba agenda kwogera programs zonna ziyimirira covid-19 nga buli kamu Mutebi Waneno yatwalanga n'eddaala erinoonya abatayambadde masks mu kibuga jjukira bulungi nnyo byalinga bikolebwa amazzi g'okunaaba mu ngalo galiwa mu butale wawawa ebyo byonna budget ki gye twasaba so kaakati kyengezaako okugamba nze ensonga yange eri ku babaka ababaka baffe tubeesonyiwe kisookera ddala which is okay sigamba nti batusasule which is okay naye nanti kakati embeera eno njagala tugigeraageranye ku bannaffe bano abakulembeze kati abaliko nga naffe bwe twali tuddiza
abantu baneeno campaign ziri eri ez'okugaba sukaali zaali ziwereddwa nabo bandisazeewo ne bagamba nti katuddize community okuyita mu kubakubiriza okubeera abalamu kubanga twagala kulembera baki bantu balamu naye njagala ombulire bantu bameka abayimiriranga ku budaala bwabwe nga bagenda kuba campaign nayogera ensonga eri genuine ku kirwadde kya COVID-19 nga teriimu nsonga ya kuisayitinga nga talina wagenda kufunira ono ali mu bitundu byowakisekkeno tulabe ate yowakedde watya tubirengedde wano olunaku lwajjo principal yagenze maaso nagamba abantu bekalakase mu ngeri etali yakumenya eya peaceful demonstration Kiseka akedde ate Robert Mutebi olunaku lwaleero oluvannyuma lw'obubaka Kyagulanyi olwayise olunaku olwajjo tuwulire embeera eri etya Wakisekaawo tugimanyi nga Bengazi oba oliawo yakyukamu kati naye gw'oliwo kati tubuulire embeera ate eriwo aneyanza nnyo neyanzeege nkulamusiza nnyo Muhammad Wamala ne Fedi Nabwire wano kati kavuyo kenyini ke kaliwo ewa Kiseka tuli ku ludda luno olwampa abaana road obagamba oludda luno olugoba wali mu Kivulu leero wetu ukoledde naye nga olunaku olweggulo ku ssaawa 11 ez'akawungeezi poliisi militale n'ebitongole ebirala bagobye abantu mu katale kano aka Kiseka ne wasigala nga wakalu leero webukeeredde yembeera kakati n'akavuyo kogenda maaso n'okulaba motoka zijja zikyuka mwenno abalabi baffe abali ku Soul TV nga oyagala kwesa ekitundu kino ekyoluguudo ekiva ku Makere oba Gaddafi Road Makere Hill Road oba Gaddafi Road ngoyagala kusalira wano atogenda kubanga okkirizibwa okulayika nti ekidduka kyo ku mulundi guno kiyita wano mu katale ka Kiseka okugoba wali ku Kyagwe Road kubanga ebintu byo bikyuseemu olw'embeera Wamala nga gy'owulidde gy'oyogeddeko nti President ow'ekibiina ekya NUP olunaku olweggulo yavuddeyo n'alangirira nga ate bwe bagenda okuyingira mu kwekalakasa okwemirembe kwesirowooza nti mu Uganda kusobola okubaayo sisuubira nti Uganda tusobola okubeera n'okwekalakasa okwemirembe kakati nga bwolaba wano wetukedde Maggwa oba oliawo na kaguwa ke bataddewo poliisi bannaffe aba FFU be bagenda maaso wano wetuli mu kitundu kino okulayika nti bakwasaganya embeera bodaboda tezikkirizibwa okulayika nti ziyita wano okuyingira owa Kiseka nga kino kikoleddwa olw'okwetangira embeera oliawo ey'okwekalakasa kyetusuubira nti poliisi n'ebitongole by'okwerinda balabika nti bagisensinze olunaku olweggulo era akawungeezi ebintu ne bibanga ate byakyuseemu nga kakati mu kiseera kino tewali motoka ekkirizibwa kulabika nti eyingira wano wetuli bw'otunula wano abasajja ba Kabaka bano be baliwo be bagenda maaso n'okuwasaganya embeera nga bw'obalaba tebakkiriza okuggyako ab'ebigere abo babakkiriza okulabika nti bayingira naye ate abali ku bidduka ekidduka kyonna tokkirizibwa kulayika nti oyingira kino kitegeeza ki nti gwe wenna ayagala okweyisa Kiseka market ayagala okweyisa ekitundu kino ekya Kiseka nga toli mu kidduka olina kutambuza bigere oyitewo ate gwali ku kidduka nga olina woyagala okulaga nkugamba bugambi nti olina kwetoloola bw'oba teweetolodde eri n'ogwa ku Bombo Road n'okkirira wansi n'ogwa ku Ikotolio ate dabuzi mabega oyite wali ku Makere Hill Road oba Gaddafi Road oyambuke okkirire ogwe ku Kyagwe Road awojja kubanga osobola okwakisesinga oba oliawo ebikifo nga bw'owulira bw'oyagala naye nga mu kiseera kino wano ewa Kiseka wetuli essaawa zino embeera bweti bweyimiridde akatono nnyo okuwa ku kifaananyi ekyekifo kyonna nga bwe kifaanana tugenda kubanga tukubirako katono ku kifaananyi olabe Kiseka bwafaanana nkugaye nti motoka tezikkirizibwa okulayika nti aziyingira eno oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi oba muyite Bobi Wine okulangirira nti bagenda kutandika enteekateeka ez'okwekalakaasa ye kwe yayise okwemirembe ate bannaffe banna security yebagamba nti mu Uganda tetusobola kubeera nakwekalakaasa kwa mirembe mu ngeri yonna ate kisoboka era ate kisobokerako ddala n'omulundi n'ogumu embeera eri munda yeyo gyogenda maaso n'okulaba abantu abayingira abatambuza bigere nga bw'obalaba eri maaso ku Kyagwe Road gye twayise nga tutuuka wano eyo yo bannaffe aba military n'ebitongole ebirala ate bagenda maaso n'okulayika nti abamaaningayo bye bakwatiridde ebyokwerinda asayidi eyo naye nga wano embeera bweti bwefaanana ku kye mbadde mwogerako ekya Uganda okulayika nti etandika olunaku olwaleero okugema COVID-19 wali emulago we twatuukiddeyo nga enteekateeka zitandise era eyo twategeezeddwa nti we zinaawerera ssaawa
nga 4 bagenda kubanga batandise process yonna ey'okugema ku ssaawa nga 4 eza enkya ya leero, naye nga wano ekiriwo kyekyo akyogenda maaso n'okulaba eri ssaawa 4 bajja kuba batandise mubeere bubezi ku SOT TV, ate wano ebidduka nga bw'obiraba bano abagezezaako okusaliikiriza ate bwe batuuka wano basanga obuzibu bw'amaanyi okulabika nti bakkirizibwa okulabika nti basala nga bw'ogenda maaso n'okulaba gwe wena ali ku SOT TV. Kiseka bwati bwakedde n'eggwanga Uganda bweti bwerikedde, amwe mwenna abaagala okulabika nti mukozesa enguudo ez'enjawulo abakyali ewaka tubagamba ekintu kimu nti mubeere bubezi ku SOT TV kubanga atubabuulira wa w'olina oba w'osobola okuyita nawa w'otasobola okuyita, oyingire ekibuga nga ate oli mumanyi ng'otegedde embeera nga bweri mu kibuga Kampala. Bwekiti bwe kikedde enkya ya leero naye nga ebisingawo ffe tujja kubanga tubibatuusako mubeere bubezi ku SOT TV. Ekibuga bwe kinaatambula olunaku lwonna mubeere bubezi ku SOT TV, tujja kubanga embeera yonna tugibalaga. Muhammadi ne Fedi Nabwire nze kambaddize omuzindaalo neyongereyo ate tubatuuseeko butya ebitundu ebirala n'enteekateeka ez'enjawulo bwe ziriyimiridde mu ggwanga Uganda. Omuzindaalo nze Kangu Baddizi. Yes, Robert Mtebe tuyanza nnyo atutuwafiire ya Kisekaawo, tusubiddwa nnyo okuleka nti tufunye Dr. Kabanda tubalira ebibuuzo byagala okubuuzibwa abannayuganda baagala okumanya ensonga ya vaccines zino kubanga omuntu abambaga tugenda kwenywera Waragi waffe temutubula bya vaccine byammwe. Okiba distortion ezaaliwo Waragi agenderako kali akanyama. Mboli akanyama ako kaleeta amasavu mangi mu mubiri ate kati mbunoddira Waragi nonywa nayocha biboze byasigala mbanda Uganda. Actually conception eyo erine kawuka ka mukenenya manyo gamba nti okiwa amasavu n'okibuzaabuza n'okwata ne gundi n'okyocha n'oyocha gundi ezetolotawo infections nenge ebyo byonna bulimba banafa ab'ebyobulamu bwe bateekwa okujja mu society wansi ne balimbulula abantu bannange. So naye njagala kuyozaayoza ministry y'ebyobulamu okulaba nti etuuse ku buwanguzi buno. Omanyi Uganda twajogebwa nnyo ku ntandikwa y'ekirwadde kino ekya COVID-19. Si Uganda yokka naye n'amawanga amalala agali mu mbeera zaffe ganyoomebwa nnyo. Oba oliawo nga balaba tetusobola kubaako na kye tukola, naye Mukama Katonda tumwebaza bwe tuba nga tutuuse ku kkula eryo. Njagala kubiriza bannayuganda bonna okutwaliza awamu. Tiwe babeera batuuse kuggwe nga kakati kikwata kuggwe okugenda okugema bambi situka ogenda ogemwe obulwadde bwa COVID-19. Si kyabuwaze naye nga bw'olabira national ID teri yakimanga mutu mumaka ge nti genda weewandiise, naye tutandise okuzuula omugaso gwayo. Kati ogenda mu ddwaliro ne bagisaba, ngenze funa document eno ne bagisaba, kakati abataazifuna kekasatira akaliwo genda ogemwe. Certificate eyo gyetaaga kyenkana ejja kubanga yellow book buli woolaga nayo. Nise Nabwire Mukama Katonda abanjagalire tusinkane ku ssaawa 10 ez'akawungeezi mu munyo ogwebunayira mawulire agaba gavudde bweru w'eggwanga. Tugamba nti bannayuganda mugende maaso kuuma emirembe, olengedde deployment erabika nga yeeyongeddemuko. Batugambye bano badeployinze abantu security erina abantu ng'emitwalo 2 n'ekitundu abagenda kugenda maaso okutebenkeza embeera eno. Between now n'omwezi ogwokutaano president okugenda maaso okubanga alayira embeera erabika nti ejja kubanga ekyuseemuko. Otegedde baga nti peaceful demonstration mu Uganda zirabika nga tezikyaliyo. Ojja kuba otambula byo waliwo ate etteeka erya public order management ojja kubeera bangi bajja kukwata mu tteeka lyotetegeera bulungi obeere ng'oli mislead mu bintu byotamanyi bulungi. Ojja genda okunnyonnyola, ojja kuvayo ng'okulayira kwaggwa dda ate kwogenda maaso okubanga olemesa okuba nti kugenda maaso. Twagaliza abantu akadde akalungi abagenda okubeera nga mugema olwaleero mukkirize babageme ekirwadde ekya COVID. Cases zibadde zikendedde nnyo. Kunaku olwokutaano twasemba okufuna cases zaali 12 zokka, abantu nga 10 n'omusobe baali bakebeddwa. So tuga nti vaccine zizze mu mbeera ennungi nga obuli awo ekirwadde kikakanyemuko abantu 334 betwakafiirwa omwaka omulamba oguweze kati vole kyatandika mu ggwanga ly'Uganda. Tugenda kusibula nga tubajjukiza ku mbeera yennyini ey'okugema Rubella ne measles eyaliwo omwaka guno gwennyini. Mu Uganda mwaka gwa 2019 waliwo abakola resistance naye bakozesa tteeka erya Immunization Act 2016 okulabika nti embeera abaana bonna bagema mukadde 18 bagema ekirwadde ekyamulangira ne Rubella. Tusibulidde wano naye ka tubajjukiza ate ebyaliwo okugema okwo kwa 2019. The course of 2021
Uganda expects to receive 17,872,037 doses of the COVID-19 vaccines from the COVAX facility on a quarterly basis for 20% of its population. Olwaleero mu butongole Uganda lwetandika okugema abasawo abakuumaddembe n'abasomesa ekirwadde kya COVID-19 oluvannyuma lw'okufuna doozi ezisoba mu mitwalo 96. The vaccines available up to now are not yet authorized for use in persons younger than 18 years of age, in whom research is still ongoing. If vaccines become available for below the age of 18, the ministry will update its plan accordingly and inform the general public. Leero kati kujjukiza ku byaliwo omwaka gwa 2019 gavumenti bwe yatongoza okugema abaana obukadde 18 ekirwadde kya measles ne rubella ekyaleka ebibuuzo ebiwerako mu bazadde. Okugema kuno kwatongozebwa Ssaabaminisita Dr. Livingstone Ruhakana Rugunda nga 15 Oktoba 2019 Mayuge, era ng'abaana bonna wansi w'emyaka 15 balina okugemwa ku buwaze okusinziira ku tteeka erirambika okugema erya 2016. Abazadde bangi bakuba emmeeza ne bakalambira okuwaayo abaana baabwe okukuba obuyiso buno nga kyawaliriza ne minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng okuyita bannamawulire babeerewo ng'abaana be bagemebwa okusobola okukkiriza abazadde nti eddagala eryagemwa teryalina mutawaana gwonna. Wabula abakulembeze b'ebidiini ebimu baakwatibwa ne bavunaanibwa olw'okwekanya entegeka ya gavumenti eno. Wabula okugema kwa COVID-19 okutandika mu butongole leero kwakyeyagalire ku mutendera gw'abali ennyo ku bwerinde oba okukwatibwa ekirwadde kino, era nga buli omu alina okuteeka omukono ku kiwandiiko ekikakasa nti takakiddwa kwenyigira mu nteekateeka eno. So Uganda, without any doubt, in terms of medical facilities, in terms of facilities for mothers and also newborns, Uganda is a leader in this respect.